Ladies and gentlemen, this is Soldier M. Rashid with Ethiopia Mission. Francis, Olizingo Tegel. Francis, you send your Kulava. Church took off Francis, said, we're getting Gandava in Beda Gandava and tell you, Church took off Francis. Nari negameko mu kayumba kuba yatonye kati na nega nte nari munze guma nifunamu okugira akwebakamu tinagenda okudda engulu nga ndi bweru sakitwalanga kikulu naye ngenda okudda engulu mikono kwonna nzijjudde amabwa mikono kwonna nzijjudde amabwa kati sakitwalanga kikulu nebakitawo omwakanga kumu tandika kuzimba kuneyo nenaganaye bakiki tandika obuli omuliro ninola bintu wansi eno mu kigere wansi naye nga batandise okuzimba zimba obuntuntu kati nebikolanga bya green nali manyi oba ngonza kasimanyi naye nkitundula kumbe ndeeta lulwadde bukugira ddala nengendako ekiruddu nebankeberako bajjako obunyama bakajja wane olabawo kati ne batwala emulago bakakebere balabe bamunina mu kansa ba kiki baluwa zakomawo nga bagamulimu bulwadde kakati kambuuze kati tewaliwo magezi gonna ge wali awuliddewo nti oba obuyambi busobola okubeerawo okukyusa embeera eno obuyambi bwo tewali ezokujjanjabe nga waliwo omwami abadde anjanjabajjanja bakaawo naye nga aleeta ku ddagala yali ansabye emitwalo kinaana naye nga ngaajagala nga amaze okuwona omusajja oyo aveeyo gadi kati agamba nti he says that there is a man who promised that he can heal him, he can be with the vaccine that can cure this, but he wants 800,000. But he wants that money after Francis has got cured. I think that is a fair deal. So, Kati Francis, Kati, gwechwagala muli kiki kyowulira abantu kyagala bakuyambemu. Kyesinga okwagala, njagala buyambi. Nyinamu essuubi nsobola okuddawo kaiugana yeegolola bulungi n'engalo ze Francis kyembadde njagala osome ennamba yo abantu ayinza okukwatirwa ekisa kwayinza okukunonyeza nga nze wenkunonyereza ne nkufuna oba kwayinza okukuteera kyaba akuteereddeko soma ennamba yo ennamba yange eri 0750 45 39 97 eyita mumanya ga mutu nga fulanka amuganda wange bwobanga olaba ka vidiyo kano ng'ogenda okukalaba abambi nsaba okole ekitagisa ennamba eyo gy'asomye eri mu mannya ge era bw'oyagala okusindika obuyambi ngaolaba teri mu mannya ga mutumba frank tosindika oyaba muntu mulala mutumba frank ge mannya geereeta Francis munange ebintu bino Ethiopia Mission yeekutuusizaako package yo ye package yo neyanziza neyanziige abaki Ethiopia Mission era nsiimye ddala n'abalala bannaye mukole bwe mutyo mukama waomuzi abagizeewo n'omusajja ono muwagire mu nnyimba ze bannaye bonna bonna baŋŋambe bayimbe mubawagire omanyi francis ensanyuka nnyo okulaba nga nyambye muvubuka munange kubanga Ethiopia Mission badde nyamba nnyo abakadde naye ate kati lwensanga muvubuka munange ne muyamba ate mpulira nga ndeesa essuubi naye mu bulamu bwe kitegeera so kati mpulira nsanyusa okukusanga lwakuba nti mpulira ate ennaku nti omusajja yalina ebirooto nga ggwe yalina ebigendererwa byo kati ate byonna byafufuuganaweti byakola ki byalinyibamu eggere naye olwa mukama gwe tusinza mukama omulungi eyatonda eggulu ly'ensi eno era amanyi ekigenda okubaawo mu seconds eddako
amanyi omukaga kafe bitwe bigendo kukoma era nsubira amanyi onako bigendo kira kuma kyotambule atenga nawe okyewuunya ogambe nti really am I the one nsubira esuubira ekyali omuganda wange togwamu suubi Francis okyali omusajja w'amaanyi engalo zizo zikyaliko mikono zikyaliko nga bwe byagoma biki bisobola okwefunyulula biki kyolina okumanya muganda wange a Francis ayina abaana babiri he is the father abaana abali myaka emeka Francis ayina abaana babiri omu ali mu myaka he has two kids one is 7 years and one is 5 years. My dear friend, I'm just kindly requesting if you could pay a visit to him, that would be good. He has ready his number. Please endeavor to call and at least reach something, however much you may call it small, but nothing is small when you are helping someone. May God bless you.